oba Museveni tesemunenya nnyo waayi. Museveni is not a mafia. Omwenzi totegeera mwenzi omufere atali mufere gwolooza baba batya omukazi namusanga alina masters degree omukazi alina essomero headmistress omukazi amanyiganye ne President Museveni yamutwaleko n'essomero ly'essente nga bano abafere bamubbi bano bokolera endagaano sente ne baziba bapasita nakugaa nti ngenda zisabira. I asked the woman how nanga mirundi tunvuma don't abuse me, abuse people. I trusted my pastor. Kati there must be a law, abuse of trust. Pastor Swimiko, no Christian, the cancer of Jigari. Shake them, what? Okay, Auntie Wachabakukola, or Jamu Church, Pastor Yogera Kuchitoti, Nagandi Mumai. I in a poloti, I name Yumba Jatunda, a Genji Sabit. A small tambo. Causing Ababia, you know. Kakati gwe nojja akusabire poloti eriruda no more details. Kakati wa more details mu kampu yaabwe bone bafuna omuntu nti buloka waawe egindi yani najjewo nagaba ngambi na poloti y'otunda atubisono ngorozani yakikoze musumba. Kakati bwogenda wemba saasirira how can you give me 400 million even me 2 million or 3 million must be banked. Kituufu. Why do I not go to the bank, not take out sente zange, ningina ngamaze uziteka ku account, and then I plan after getting the money. Nyekwe nozileta mu kisawo. Nazileta mu kisawo. Bayizo sukubalwa gulo nnyo bayizo okukola ki. Kati wemala okuba sente ezo mu kisawo. Pastor nakuba essimu oba sheeke. Yesu andaga wano. Ti sente ozifunye otunzi. Zireete wano nga tonnagendaka. Endagaano bali bagisigazizza. But you don't know, mbalaga byuma byange ne mbalaga nti laba pastor we yakubira sawa zito. No, olaba connection eya pastor oba sheikh nono goyita bloka. Bwe bakwatagana. Kakati abantu baffe there must be a law. Ng'omusomesa ono bwe mumuvunaana okufunyisa abaana basomesa olubuto out of morals temugamba nti abasomesa babakuba empiso. Temuga nti abasomesa basomeseza mu Juba mu kanzu abaana babawala bemulaba in many cases okuva ku ssaawa 8 okutuuka saa 10 abo abaana abawala tebaba nambale bamanyi okubisa abasomesa swiki nze nasomesaako kyobola nti abasomesa abagezi notisi baziwa bali mabega wa kibiina bebajjuula katonda wange abo abaana abo abawala bemulaba kakati famire ejingi zirina kabootongo kakati nika gye mumukulidde temutegedde oba kotoni obaani emutakuza bwe kyebakola kuzijjamu ng'emufukidde ekizibu yeetakula kubanga tayipu ya nika naki tekoresponzinze na sikini ye kati obudde okasaze munana ng'ajjamu bakunamira abasomesa abasajja mu babuuzi abasomesa basomesa batadde obutambaala mu nsawo gwano ng'atubiira ku kiseera kizibu. Why? Kakati ye we assume nti oli musajja mukulu. However provocative this girl is, gwe twakukwasa wafuuka parent. Ddala. Ngafa abaganda bwe tugamba kakati eyasikira muganda wange neyasikira kitange ne bwaba muzzukulu yafuuka ki? Atuula ku mmeeza y'imulaawo ne muteesa. Nawe being a teacher, you have reached the level of irrespective of your age. Yes. Your knowledge has elevated you to have respect naki kyekiribasubisa. Yes. Nti omulamuzi abakyayi nabo bemulaba bebakola wiigi z'abalamuzi. Zalina kigendera. Bebaziyeeya twapia no demand. Galubindi era abakyayina bebaziyeeya myaka 25 egiyise bakusabye omusango nga tebakulaba aleme kukwatirwa kisa. Kaakati mu 1668 Queen Mary n'afa e Bungereza ne balagira abalamuzi bakungubage bwe kwambala ebyo bibambala wano biwiigi byandiga nga ate babanga babyandise ku musana abawano bakyakungubaga bagiyita tradition. Those colors abalamuzi bano ze bambala we are introducing Britain to mourn Queen Mary. Kakati kyenjagala ensonga yange twagimazeeyo eya president okugamba nti abasajja bano bakubye omukubi w'ekigenderedde nti President Museveni tannamanya nti waliwo elimination murders. Ti omusajja ono
kati mu bantu ba Bobi Wine batandise okwelimiratinga ebyo babadde bakola nabo. Abantu bangi bafiira mu butukulu bwa poliisi nga babbi bannaabo abali Gundi. Era nali njagala kukigamba Gundi byabasaijo yakulira amakomera bwe baali bagenda okutta Nakyobe abatemu baatula mu meeting ne bagatukozesa essobi ne bagassobi mukozi mulungi naye akubirayo tugende eruziya tugyeyo Kanyankola tu omuntu addeyo basiriyo kira babajja mu makomera kakati how if it is done kwasita kuga nti basaijo abeerayo tabeerayo ebakimba bajjayo ti kakati how kamera ne bwe zikwata omusajja ali eruzira nakirabako Kajjansi omwana wamukwano gwange bamuyita Luwemba ayina ka stage kakulya ka boda ne bamutegeera baserikale be Kajjansi nti alina ssente ne bamukwata ne bamusaba mukomera bamubbe bamulyako bukaddo yali aguze boda embi mu kiro ekyo ne wabeerawo obubbi munnaabwe omulala n'aleeta omukazi gwe baga nti babbye nga tanategeera naga nti omuvuka weeri nabaga nti tumukwate naye omuvuka oyo ye omukazi amulumiriza when the boy was in custody ntwe nakyo kiri awo mu kiosi. How could this man sneak out of your police cell to conduct a Gundi, a robbery? Naye nga bamuzingiziza kati ku stage okwo bayinako abantu ekiri Kajjansi ku poliisi ekiri ekatwe ekyo kisakiregula nekimala ekyevuunika obubi Kajjansi tewasigala omuserikale n'omu ne Winport babooja oba abantu babatamwadde. Waliwo n'omuvubuka omulala bamuyita Sirive abadde abeera Kasubi wano naye bajja mu katale ne bamukwata ne bamutwala naguno okujjwa tamanyiddwa waali so many naye kati pulezidenti ebintu ng'ebyo tebimwonoone tikakati oyo omuvubuka oyo bayina bye bamukozesa ng'ali wa Bobi Wine babadde bayina okumutta obutamutuusa wa Museveni ono omukubi w'ebikonde kubanga pulezidenti yadde amuyise ate nze nasoose kulowooza waliwo omukubi w'ebikonde ow'Essembabule pulezidenti bwe yalagira bamuwe ne bazibba ekitegeeza pulezidenti bwakuwa ssente ne bazibba tolondoola nti nze pulezidenti ampise nabaga nti lokwate the trend nti Kaweesi yalina kulaba pulezidenti ku Tuesday bamuta flight Gundi ono Gundi bamulemesa ow'emwaluwa omusajja azze ne mwaluwa ndemye okulaba mumulowooza nti nze mulaba nnyo yali wakumulaba ddi bwewali wakola ebbanga ate tegamba buwulire okumanya myeso ekola bayina bodaboda bagateezi 3 bodaboda ne bakolamu emu ne bakwata bodaboda etomanya originalite yaayo naye webazikyusiza mumanyiwo. Kakati kambuuze ekitegeeza nti abantu abali ku lusagiro lwa pulezidenti be batta abantu mafia eyinamu infiltrated mafia eyina buli wamu. When the president tells me nti agala kundaba nsula waffe mu Ssabo sinza kusula Kampala zenva ku makya n'ogende wa pulezidenti ate sinywa na chai na ki kuba these people after 35 years even the criminals have grown tentacles. Yes. Kakati Bobi Wine yabawona atya andi kakati Bobi Wine ekyamuyamba Bobi Wine yali waabwe kubanga kati yatuuka n'okwambala bulletproof kubuuliza Bobi Wine baatuula mu meeting ne bakiriziganya gwe Besigye tujja kwesimbawo ono omusajja tumulumyerumye tumuwiikeniezi kati omuwangula si kye twagala. Omanyi Sulemani ekyasooka okutegeera nti Sulemani mufu zaali nkuyege Sulemani yasirikira ku Namulondo bwati kakati ebisolo byonna Sulemani yayogeranga n'ebinyonyi ng'ategeera ennimi zaabyo. Sulemani bw'atuula ku Namulondo ye n'asirika tebategeera nti afudde ukuduse Sulemani afudde enkuyege zezabuulira ebisolo ebira n'ebinyonyi ebinfu nebaka mwe abasiru mumutegeere nti Sulemani afudde nti twamulumyerumye dde ebigere takyuka. enkuyege zategeera nti zaluma Sulemani kyembagamba nti enswera ensiru yegenda n'omulambo kubanga erina okutegeera
nti ono bulijjo bwe mbadde muzungirako abadde angoba ono nga tangoba ono nga tayimiridde kitegeeza nti nono ono bulala bafaananya feesi kakati abo abasajja they monitor ne Museveni appointment zaakola mugundi mwe bazirabira mu vetting nabaga nti bwe bamala okulaba erinnya lyo mu vetting olina kkubira essimu Mr. Mirundi, how are you? I'm okay, sir. Didn't I tell you that we have an assignment for you? Obviously, unakukkiriza. Omanyi nze kanze ngamba omuntu mulumbe nti sikumanyi. Ayogera tomanyi sikumanyi enkuba kegana okutonnya. Oba oliko jange lwaki onkola puzzle. Sikumanyi kale. Sikumanyi. Nze kasitombuuza ebyo ebyokumpaasa olina. Mulenzi kweyogera nti sikumanyi. Osula wange? Nedda. Sikumanyi. Gwe yogera nti nze kojjawo obwegindi naye kakukola puzzle ajja sibukawo. Ndi mulumbe otandika okumpaasa olinga. Yogera simanyi, sikumanyiddeeko ddala kati enkuba kegana okutonnyerwa. You say ndi kojjawo nze mama wo wegindi naye yogera mulenzi gwe sikumanyiddeeko ddala era okinzije mukamwa sikumanyi ne ku simu nkutegedde simu yange eriko video just abuse you and switch you off ontegedde do I have esimu eriko video lwaki kulowooza nti buli nsi ekumanyi olyani oli ku ssente yes no esimu zibeerako kyovala bakuba kakati otamaleezo oyo atwala ebintu by'abantu owaayi ddala firiji yange bagitwala firiji nze nkola firiji ngula ebikadde twala ebisirani by'abalala nga nkuvuma a polite person would say morning sir munawayo can I speak to Mr. Tamale Mirundi longo namba naye okutandikirawo bwe musajja gwe kakati yakubuuzaako nabuliddwa abambuuza bakugambyeko ndi mulwadde I abuse you kuba temuyina discipline ku masimu. That's why the telephone companies have made the money out of you. You don't know when to stop. Temwawula nti you are paying temwawula ki kibona amasimu gabakozeemu ssente kakati basajja bakubira nti appointment present yes kakati nga bakugamba bamala okukubira essimu ne baga nti didn't I you wait in 3 days. The problem with you people, you forget your mentors. Omusajja alabye nga Museveni akuwadde omulimu agututte mu vetting process. Vetting process bagiteeka mudde abantu bamafia kakati ani gwowa enkoko oyakubidde si yes kakati bwe bategeera ti oli mu vetting process nga bagenda mu mawulire gaabwe Allah kaatuyambye ne bagasiba singa bagungireko ddala ekiyinja ekirala gano si mawulire bano bamafia katonda atuyambye ne babusibira ddala singa babusiba nnyo ne tufuna reforms mu mawulire get newspapers ne ddala print y'abafere abo bafere bennyini we can cry for you. Programu zange babadde bazijjako nga mumuwagira akabukedde kakuba asigalidde ku sita mu kwezi yakyamulemeza gwe ne bakwatako gwe noga nti nyiza okulwanirira gwe kati aniko bakutte ati babasaba layisizi badduka obujozi teribaddeewo kanayikonde mu gavumenti etteeka eribaddewo lyennyini lyefuuyeeko enfuufu nti you need a media center, you need to be the accreditation. Muletera ise nalirwanirira nga bamemengwa nalabye nganda nga amemengwa abamonita be balireta libakwatiddeyo nze kisobola kunkwata ogenda masula program kyembuuza gavumenti ereeseewo etteeka eddala nedda etteeka liba abasibiddemu libabaleetedde lya 1995 kakati pulezidenti otubuulidde nti abasajja abo tabategeera lwaki ayogera byatategeera anti enkubo nedda so gatabitegeera even the president to admit nti akimanyiiko omusajja we babadde bamwagala naye nga bakimanyi ti pulezidenti bamutwala bululiviiru elimination ki tuzita elimination era ffe bwe tuba tusoma criminality batugamba when you see dead bodies on the street the mafia is split batandika okuyigganga ne bamafia kakati ye president bwalaba abasajja bibuli gwabadde agenda okulaba nga bamutta ye tamanya nti nno kati bakwagala nabo bakyamu gonde nabagamba nti waliwo kabaka
pologoma yajja ku kyalo ne bamugamba nti empologoma ti eri abantu yabakuzanga nti eridde ennyama nti nedda eyo mpologoma muganda wange anti bakabaka bampologoma tulaba ena empologoma eri ku kizimbe kya gundi ekyemmengo ate ekunamidde mu lubiri etunudde lubaga mu kifaananyi kya Biikira Maaliya kati eno empologoma eno ekunamidde ate ginnewaayo naye omwana mayiga bannange omwana mayiga kati ate ndowooza eno nkazi eragiriza eri mutwekobe egiragiriza ndowooza eno nkazi eri ku masengere eyolekeza eri mutwekobe omwana n'aleeta empologoma n'agituuza ekifaananyi kya Biikira Maaliya yali agala giriirako sente ekyo ekintu bakiriirako nnyo sente ekyo ekintu kyali badde kiroteetinga nga kiringa ssaawa ng'abantu bategeera nti bw'olaba etunudde eno ziweza 6 bw'olaba etunudde eno ziweza 9 bw'olaba etunudde eno would rotate the had all the money naye eno empologoma eno mayiga gye yaleeta ekunamidde eri kati zombi enkazi yeeriwa notira ekifaananyi mulenzi gwe nokyolekeza Biikira Maaliya nalabye ejjo akibiso lwanga ng'akyogera nenseka ekyo ekifaananyi Vatican yampako $1,000,000 nempandiika akatabo the divine curse ekyo ekifaananyi bakireeta kitunudde mu lubiri mutwekobe kyajja kusaanyawo Bwakabaka kyeyogeddemu ekituufu kiri bwe kiti nti ekereziya bwe yali etandika mu Africa ne Latin America yasingirwa Biikira Maaliya kuba Biikira Maaliya for us believe ti Biikira Maaliya musambwa ali mu ggulu yagenda mulamu ebikolwa by'ekitiibwa ekikolwa ekyolubereberye Maaliya alinnya mu ggulu Biikira Maaliya tumusanyukire yalinnya mu ggulu nga mulamu era alabika kakati mu Africa ne mu Latin America temwakiraba balabanga World Cup ekifaananyi kya Biikira Maaliya kyekino nakino bakijja Roma nga Muteesa alagidde bakwate Archbishop Kiwanuka era bwe bakireeta ekifaananyi ekyo bo babalimba bwe bakireeta bafuna disagreement Ddungu n'akigaana ne bakiteeka emabega waliyo ekereziya enkadde olusuku ne lukwata omuliro n'ekereziya nekwata omuliro nekitasiiriira okukinsoolingaako lebeni yakyo eri bweti mugende mukitunuulire kitunudde mutwekobe kakati baali bakakiteekawo abambowa baava mu lubiri bajje bakikube bakyase ne basangawo abasajja 6 abakutte abazungu abakutte empima ezimasamasa era bwe baddayo baafa ne basalawo Muteesa yagenda e Roma yigeri papa kijje waawo kira buzibu ki anti bakireeta kabonero k'ekereziya era mu 1983 gundi Kayiira omuzinga yaguzimbaawo okuba mu lubiri oba teyagamba oyita ojoogo genda erubaga oyonoone buli kimu kyonna tukwata ku kifaananyi ekyo Kabenje yakimanyi oba teyali akimanyi nti kijja kuleeta obuzibu waliwo ekiseera lwe kikaaba omusaayi ekyo ekifaananyi ekyo bwe nakiwandiikako ne bakirumba emirundi ebiri kakati waliwo eyagenda n'akiyiira acid n'aziba amaaso naddayo erubaga n'abaga nti omukazi omuzungu ankubye oluyi ne bakireetera endabirwamu bakiteekemu paapa bwe yajja Lwanga yali agala akikyuse kuba mu myaka gyenkanga baababuuza lebeni ng'etunudde mutwekobe lwaki waliwo obutakaanya bwalina abakulu Muteesa yayagala okukwata gundi oli yayisa pasoleta ng'ebiriwo kati n'ayagala amukwate yabaga nti kabaka ikaishiya nonsense Joseph Kiwanuka n'agenda ku Bulange nga babanjulira ebigireyo ne badya emmotoka ye ne bagiwamu omunnyo n'emipiira ne bagifumita kyava afuluma Bulange n'akwata sapula enzirugavu bwati n'ayolekera Bulange kyomumwe banvumidde mulirwawo nga temutuulamu Bulange yamala emyaka miyitirivu n'aga nti buli kigere kyentambudde menga ali kisasula yatambuza bigere bamugamba omutwalako n'agaana and when I write many of these people still around abakatuliki bakwata emiggo bagende bakube kabaka yakwata Sebayiga ate nga Sebayiga mu nsenyoli ate yekalinda wa kabaka kakungulu ya Mutaasa ti abakatuliki 10 bali ku lubaga bakutte mundu embwa enjizi biki balumba olubiri amute
era Kalinali Nsubuga yali mbika jeno namuta yasanga batudde bekalakasa bakuŋŋaana gwanga mujezivuga balumba olubiri abambu wabali eri batera balaba ekiri eruba kakati kyava abagamba tebannanga abatabaazi bwemba bugenda okutabaala mala basabira Kalinali n'asaba Nsubuga obukulembeze tebuva n'asaba essaala mpanvu nnyo n'akubira Kakungulu essimu timuganda kasaba mbata mu kyaki nga tannata sebayiga sebayinawo era bajja mu Kampala ne bademonstrating abakatoliki against Muteesa so wena muto mibwe njogera ku bintu ebyo bo babitya no admit nti that an incident occurred. Omugezi Nsubuga kati bwe yasaba nga akerereza kadde oli basobola omuta era bamuta Muteesa yamuta ne yeetonda ne bamugamba nti Muteesa ali mwana muto nage Mutebi yatagenda nga koloma bakigendayo oyo yali agala kikyusa akitunuza ewalala endabira omuze yali akirete desire te anakiwumula lwanga ogwo muzinga gwekereziya tegukwatwa era mu Bukatoliki babagamba myaka gyenkaaga lwaki mukitunuza mutwekobe ne bagamba kyajja kumalawo bwamalaya mu Kisenyi kitunuddewa bwamalaya bwali mu Kisenyi Kisenyi twekobe bwamalaya bwakwawo but abazungu bwe bakusingira abazungu ekyo ekintu baali badde bakiraga abantu ti obujozi olina wokola ki nga kati nange bwe ŋŋamba bano abaana nti Pulezidenti Museveni akalulu agenda kawangula naye waliwo mistakes zalina okwewala naye akawangula ati nga ndaba Museveni obuwagizi talina mu kyalo yonna tewali buwagizi sikulimba nange andi kankubuulire nze gye ntambulira let me tell you mu America one man one vote ebeerayo Bobi Wine ekizibu kyekyalina ekisinga obukulu the type of supporters nti abantu abalina ke balinawo batya abavubuka bano because they are violent era omuntu abuuza nti ensi tugikwasa tutya abantu abo Museveni yalina emyaka we yajjira Museveni yajja akubye mundu ye singa teyakuba mundu ye baali mukkiriza yajja akubye mundu ye ate Museveni omulaba Dar es Salaam struggle sinaki talina kintu kyali afunye ku bwerere ku mukeeka naye akyunyiza nnyo ati abantu nokubadde yabifuna naye ate akyunyiza kakati ekyokubiri Museveni kyayina si yabikoze abuhere kuti Museveni aloote kubanga nze nayina okuwawaagula amatabi omuti gusigale bugumera amalala that was my approach nayina okukuba bano bantu bategeere nti omuko yefudde bereje nakati era akyalemezaawo obujozi kati Museveni bw'atakwata ku mukoddomi we mu gavumenti eddako abantu bajja musootinga bw'obawulira nga boogera byemba kubidde olwaleero ate embyetitiizi bavuma n'essale ne bagamba lusale oyo yaweddemu oyo munafu nnyo ne bavuma buli muntu aba abaana abatayina muntu yenna gwe bateekamu kitiibwa ne balumba amagye ne balumba ki bantu bajja kuyiika mu luguudo omanyi kankubuulire olumbe bw'olusimattuka nga nze bwe nalusimattuka I went back nti kati ebintu byange buli omu ayina kyanyina nali ngenze sigabye kakati this is a very important election era nze ndi musanyufu nnyo lwaki ti Bobi Wine nadde soogera naye mbadde ndudde nnyo era nakati ndudde okwogera naye nti buli lwenjogera naye mbabuulira kubanga intelligence ereme kugaa nti twafudde kyamaanyi yes naye mbadde soogera naye naye Bobi Wine azi ayinalira gundi gyakoze I think his American side handlers bayina layini gye bamutunuzizaamu Bobi Wine has achieved more than any other opposition leader has ever achieved anti Bobi Wine ye ali Besigye mu byakola byonna ono omwana abikoledde ebbanga ttono kituufu yes kubanga ono Besigye ye yali waabali nga mu kiseera ekyo Abamerika tebannatuka kwagala kujjako Museveni Bobi Wine gundi yagenda mu Amerika Besigye ne bamugobayo bakuba Twin Towers n'agenda owa Cameroon bamugamba alekere gundi embabazi n'agaana international community nemuta kadde ba mafia ne bamuta Bobi Wine gundi ekibi kyakola Besigye ekibiina yakitta because their intention was to get a political weakling who could not defeat Museveni yaleeta amuli yateyagwa mu kalulu
Amuriat is a former MP. He could not even defend his seat. Why? If this had been left into the hands of Mugisha Mundu, would have been different. Batula. They sat in a meeting. Kakati ekibakola obubi baleeta Bobi Wine. Bobi Wine bamuleeta Abamerika bamukwata abasai kakati abasai ne babaze. Do they want regime change in Uganda now? No. Tebagala chuka. Museveni is a stabilizer. Museveni bamukozesa ekintu kimu. You make your election process clean because we shall work with you in the future. Kati ono omusajja o chairman w'electoral commission ba mafia be bamuleeta abaana kivula batagala bwati n'atagala eno talina position. Abamerika bakyagala Museveni alwanirire Somalia abayambeko. Si Somalia. Region ne Somalia yagala kulwana na Kenya. Tanzania tina appetite ya ntalo yanyiwa. Many countries they are going to democracy. You must deliver. Kakati you cannot find a country that can spend the money for overseas interests. Kati Uganda yeriyo. Yes, anti ye pan-Africanist. Chitukoseza nnyo nti no. Fe Uganda tetukulakulana. Pan-Africanist. Tetukulakulana atenga sente zaffe zigenda. Ekyokubi. Bobi Wine bamukolera political party. Ne bagimuwa no. Challenge ye gyalina Bobi Wine. Nti how will he singa okulonda kuggwa. Bobi Wine agenda kolaki. Kubanga a delegates conference, I don't know what their party says. Party yaabwe begamba ti every 2 years or 3 years we shall have a delegates conference bajajiwa sente mugobe. Bani abajiwa Abamerika? Abafere bano yaddukako. Bajja bagula. Anti kakati delegates conference boba akola ekibiina kya NUP. Ng'ekibakozesa ekibiina kya NUP kiri kimu. Always explain ne mukatabo kange namuno mu magazine mwe kiri. N'akatabo kange ku Bobi Wine. Nti bo baabala ne bagamba nti Museveni bw'oddira ONRM n'omuteekamu ssente n'ayitamu Museveni amufugira mu kokasi abayita n'abalagira n'abatwala ekyankwanzi. Kakati what do we do? Let us create a party eri independent nga teri mu NRM nga Museveni tasobola bayita naye nga baffe kwe kukola no ne bakola no nga assignment ya Bobi Wine eriemu kubanoonyeza ababaka ba parliament n'abakyamani b'ero C5 era wagenda okubeera ensiitaano. Kakati bo bamanyi kiwala bakadaga bakubani bo baagala nnyo ababaka ba parliament era mmwe mwabagenze nga ba independence mutukolere ekintu kimu because independence are many. Mwali badde mwakoze ddala association yammwe. Why? Nti because independent MPs are many, what are they going to do? Be bagenda okufuga government. Do you know why? Anti ba independence bwe baneekolamu ekibiina nga Museveni okulonda nti akuwubwa minister bano bamala kukkiriza awajja okuleeta obuzibu anti you will have a good government. Kubanga anti President Museveni yali bwati waliwo kye tuyita coalition government. A coalition ejjawo especially in parliamentary elections ng'ebibiina biremye okukkirizika tewali afunye entebe zimumala nga mwina okwegatta. Presidential elections Museveni asobola okubeera president nga parliament agiina tukiyita cohabitation. Cohabitation kitegeeza president waali katayinaki parliament. Kakati tu eggwanga lino engeri gye litaaguddwa akalulu kano oyinza oddisanga nga president afunye 90% in one region naye nga walala akunami afunyeyo 4. kiba kitegeeza you need to harmonize to create a government esikaba na Uganda bonna of unity. Kakati how do you get it? You can get that government after the elections by coalition. Nemwegatta. Of a government of national unity. Yes. A government of national unity comes if you see twenyika ebiwundu musigala n'ebibiina byammwe nenga muri mu government. Munegotiatinga broad base Museveni tanegotiatinga naawe aleeta beti kamya akuleeta nga individual without consulting your party. Kakati ekyo kijja ne kireeta obuzibu nti gw'olonze n'omuleeta azze nabali nedda abaleseeyo yazze nga muntu. Two,
nono naye azze kimukola bubi tazitowa coalition government mugenda ne mugamba ebifo tubigabane. If one of our members is found wanting era ffe tukuleetera lishafu omulala so si gwe kugenda mu kibiina kyaffe nojjayo omuntu aye nodde no n'omugula kakati ekyo stability. Waliwo omusajja agambye nti nno wakijjawa oba wakisoma nti no Suleiman enkuyegeze ezamutta Franka sesize ezamutta zezababulya nti afudde akitegeere enkuyegeze ezamutta Nkuye Franka ndozo kitegedde enkuyegeze ezabika ndabagamba nti mutiita basiru mmwe ebibuka byaga nemmwe mwenkuyege mutegee Sulemani afudde enkuyegede zibaga nti Sulemani mufu ono byamukama Sulemani no bo baagala kubawa mobile contact yo nabo bali wano ono agambye nti nno Lutwama anti Lutwama yabadde mukundi pulezidenti yamutwalayo mu masannyalaze Gidudu n'amukuba era yalagidde ne bamukwanza naye nga Gidudu Lutwama yaganidde mu ofiisi ate aganiramu ati tayinza kuganiramu ayinza kuba pulezidenti yamuyita kuba ye omukazi kyatamanyi omukazi yaleetawo akawala kamutibwa pulezidenti namubuuza nti ovaolo pipa akakawala koleeta naye oba omukazi oyo oba ali mu kiwuka ki mu mutwe nti gwewakanya Museveni nti oyo omukazi ajja kuwakanya Museveni nti gwe pulojekiti ya miliyoni 4 ebya dola okuleeta nti owaganyidde gwewaganyirawo Museveni bakitegedde kivula nze ntiirira Bobi Wine. President Museveni is going to restructure his cabinet tebakyali nsanvu mu election yeno parastatals oyo Gidudu tayinza kudda ne bwanagenda bagoba anti abategedde Kamusi Banda yagendanga mu election nalambula Malawi mulundi gumu ono abategedde nti era nze mpaka sivuma Bobi Wine Nakiwala avuma atya Bobi Wine nga Nakiwala yabadde mu minisitule y'abavubuka ddala ate yali bemukalulu tayinza kujja kakati ono Jjoke Mukono agambye nti no lwaki muzeeyi tavumbagira bamafiya abo n'omukono ogw'ekyuma n'abajjawo ajja bakwatako ate akatambi temukawulidde nga boogera nti ono omusajja naye akuze nga bamafiya bwe bagamba bano abavubuka abeeyita waliwo akalina omutwe n'obutwa bukwajagalade omusajja obwo ne bugula abufulire tunajasirawo buno bajja bakokamu obulala budduke bako waliwo nakana akalina omutwe kukalinga loofu y'omugaali nemubufundiriza bulungi nnyo nja babuulirako bano abambadde kiragala genda babuulirako tebuli wano butudde bakasirise nebufuluma bwonna mu straight nga budduka waliwo akalaja babagambye bannange eno gye tugenda mu Sekku Museveni bw'anaatukwata kubanga gwe munnange oli biological gw'olina biological relationship naye ate nze era n'ako akatambi katambulinga akalenzi kano tekakwatiddwako kudduka kuyingira binnya byemmese genda Kenya kakati olagambye ajja bukwata Museveni anti talina Museveni takyalina manyi bakwata basajja nga babusoodi ojja kumulaba bwadduka nze Museveni yammala amaanyi ojja kulaba onadduka bwati ono ng'asongayo busozi ng'ate mutwala misinde naye Museveni talina maanyi takyalina bamukuba amannyo omulabako ng'adduka bwakebera emabega bwadduka bwadduka waliwo ebiri bimusanze ku faamu ajja kwebagala seddume yeni ng'agiyita endogoyi n'obujozi bwe buno butayibwa otunda makerewo tukozeko abanyolo yenna kolekube gondisomero akakamba kana akayino na UBC tubadde ku UBC badde ndi ku program nga bali mu ndongo UBC ezina amazina you cannot even broadcast good message abantu bali waka batudde kati this would be ebintu bibiri we would be inoculating our population inoculating people. The Bobi Wine has achieved what many people will not achieve. Yes. You better evaluate what you have. So even if Bobi Wine is defeated, Bobi Wine achievement is as a cause. The government will never be the same. Options ziba weddeko. Ogula abantu okubajoga n'okulowooza nti ono musiru
abadde akiyiye okimanyi nti nno gavumenti ebadde yimiridde kugula abantu ne banakwata sente ne bagenda bagula mu byalo akafubutuko kajja kuva mu byalo paka mu kibuga ate mu byalo bajja baleeta mubinyo kubanga mu byalo kibinnyo abaana bano otafiire yangaye nti yatutte obugaali bw'abalema 50 anti bugenda kubbira mu bagondi wasoma akatabo kankano magazini ya bugenda kubbira mu bagiso badiso kagenda kuyita mu bagiso bamwe ate ogenda kubeerawo kugundi sika pulezidenti bulina okambulya nga buyina sente buno akakodyo nenkamanya tebuyinza kulinnyayo bajja kubuyolerayo kakati ono agambye nokasanga waliwo ono akuba ente oyo kakati kumulabako ngadduka obujozi bwe ateyo omuntu omu bamulageko bajja kumulagako yasuubiza buganda giwa federo tugenda kukomawo neeyo katusooke tuwumulemu katono